The unruly group, the unrulies. Trying it demo musa. Area the unrulies. The unrulies. Tuli maruka kade the unbugable guy. Na nemute sokola Derek. Yeng kubi new close up. Matwa walu uza ni mune ni siu. Tinga na kongo. Ana Uganda. Ana Uganda wala ba wanu wene ukona. Ata deko status nenga mba tino. Bangu kubi ya nyundo munana. Ni upeva zimukaga. Sabu wanu wanu wanu. Echi sobok. Ne sebe raba wangambi banange umaru. Sorry. Neba ye. Omututu zula kwevu za wano gambe nyundo mukaga. Mazi wakana na upeva zimunana. Na era neta gobu ya ndi mwini mwini suma jeja ingi. Demu njaga la watu kaba Muhammad Nsereko. Bangu kore yo live au. Neta gobu kat. Ngenda taki okupare. Ulua parliamenti. Kukunzi jake msuma. Ulua parliamenti. Ati taina vya kore. Ulua yambe wa parliamenti. Amemba ba pala ngi ngi Uganda watu waina vya kola. Ama program zula mazima na kuchana ya fazula mazima express na radio wali kundi ya ani? Ani. Semu juu nganda. Galaga. Chali una yeye muri doku ziganya. Ah, yo sebo kastawa, sebo ya ingira. Oh, semu juu kwa mumani. Hey. Uliya kuiraga kasimu. Ere chira kastawa. Ha, na semu juu. Kale sebo ya wada alaga osenti wangundi zibafuna fungundi bucha mani ya katharini kusasira wale mwafuna bubili asatu mwezi ni wakate zitu bazifuna baba kubidenga bagamba bazifuna sewa bantu wali ya wamuyula so mulemewa bantu sewa bantu nabafuni la dala seto wano Uganda abantu wajia wali kupe roles abantu wa single mwuji wola wawaku wenduru kwa social media wali no kupe role chovola wa politics wa Uganda wano okaba anga weka ama program zula mazimano ofe yafe ya vizibu vyerele tubela naba tuba naku wantu wali mu Uganda wano bayula. Akabira eno mulujjudde naye wadda mu nkukutu nga akawunti ekabirako sente. Gundi yakomawo. Halima. Ya Halima yakomawo. Halima yakomawo. Naye banange zechovola wakati wakadama sibakwate bwanyo kisa. Naanze kadama okuja mu inbox yange bo bato ina sente. Sikuyamba bino bina simanyi umalu nyamba banange nabantu nokwata notebaka. Makozi mama Halima yo nasula ko nga seba se. Nga nkupa masimu nga mpoya uya mama wa mulwadde mpoya uya sana uya kumi yonu ba muganyo kogela nange anti chane zimu walua kanyimba kakenza akaliko kati bali pira boda so sagala nyoko ugera bingi kwa yuzo bita futo bubi na ye kasta ya kumi yonu wajo ketisingo kwa agala na ye ganda tu agala nyama ulile sawa muganye tuenda muko togela na umalu tomu ugera na ko. Tako tomu manyi na mumanya. Bakukusa kuchisawi. Na ye ekisinga obukulu sikola interview. Ekisinga obukulu sikwogera ku muntu nti obawo na yayamba. Ekisinga obukulu nti ne bobo tuyambe. Halima si muntu abadde asinga okuba obubi. Wadde story ye yakyaka nnyo. Nga bw'olaba olio abawala abali mu ddwaliro bwe bakyaka olina ntabagwe yajjayo. Naye abantu bangi abali obubi ennyo ate abakyalina ku deportation centers abasinga ne Halima. So ndowooza tuleme kwema ku Halima, tuleme kulowooza nno Halima yabadde obubi ennyo, waliwo abaana abali obubi ennyo bye twetaaga okuyamba dan ate abasingako ne Halima. Tuleme kulowooza kwanguwa nnyo kuyamba be tulowooza mbu in quotes mu bakola amawulire. Ono bwe naba mutadde ku channel yange ejja kutambula bajja mmulaba bajja kukola amawulire ejja kubangera views. Tuyamba abaana abo bonna bonna either in camera babo tubatuta naye tubayambe tuleme kuma ku Halima tuyambe nze sifa yo bango ankuyambye n'onzijukira kyensinga okwagala mukama Katonda osanga lumu mu butanzijukira abo bolimpa abalimpamu ekisinga obulungi otherwise Halima welcome back home May God bless you. Nabo bonna mwena abayambako mu lutalo olwo twakubanga masimu banange Calvin nga yavumano umalu ye panka atajja kuvayo ali malelele Calvin nga makuzi life za TikTok na the end of the day
Yabude ate hizo sijukiru. Anyway, biya bibera uwe bicho. Program Zura mazima nukuchana afya Zura mazima express. Simajo, gundi unachaliyo. Ano. Omudumizu wa polisi. Ejali. Bochola. Jali. Wamu, wamu kumadiyo mula bochola. Daaam, roza mezi ngeena. Taba ngeena ngonu ya yaku wata mchinunga tetumanyi. Ate mwogezi. Enanga mwogezi se. Ate sewa hizo kubanga ya chitu ya chitu wala. Sao zuno manjina onanga uli haba mumanyi nyo kusinga. Ochola. Ochola. Eh, chitufu. Baizo kwa zani ni ochola. Hmm. Yoyo natabanga inanyi ni chitu chitu. Enanga sitabanga ye. Gololo nina kula wango ukula kapati. Akubileko. Ya tu ita kukapata wa sasa wala genda yo. Eh, kari wali, walua kari wali na weru. Wanua kapata awo. Ya mpita kwa nene esita sawala nena anga. Tutule wa situ ogiri. Chitu chitu wanga mgoo chirina. Ama tuwata anisa doku wamba. Simu Afrika katiba wamba wamba. Njaka natuteza kuchindu chino tulavei. Mwezi jano wambi wangi kabu tano ni njiga set house. Na rinyo wa ansita zika kuwa. Ya ajwa wane okuwamba kwa asuse nyumu Afrika. Ino wamba yori msa jori. Mtegedi. Atilo kwa atakasawo. Ani. Atilo kwa atakasawo. Fetu tutawa tulu umba. Atu nari wala nyo. Inanga seba. Tuna wambi wambi. Na tukane kaji ansoro olumba no bwana uwa olumba mbega monana ngira set house nga wetiso bwanda uwa ngola baba gamba mwe ngukute boti amanda bako amanda 18 niga kwa nango ne tulave tule mu because gato boli chali wa fi tusoro chitamuza no mungu kuto ne tulave ngeli yetu tuchugusam njakuwa bukulu Jemu waga sipye siye. Solo zanga waya gana. Saja watu wala. Nange vroga nzula wazara kuchana fazula mazima expense. Kutumi doko nyo. Ochola na abuze. Mazima gali ntino ochola abuze. Uchali wangoyo waya abulida wa. Na ye abuze. Barabara kabisa. Otherwise. Chuge kuwa mba nchomu Afrika. Kwa waza chino chitengezachi. No. Manyi beba wamba. Atamu zibaba badudu kwenye kubuyinzo. Nti elazo balaba walu wabuki na afaso. Walu onu kati ono duwe ono ya ono. Walu bebaka maloku wamba. So abantu wa bongo. Abantu wa bagira gira nyako wabando za miaka anga. Asatu mwe ita anu kudde. Kwa tata weye yaliko. Nadako. Na hati nune chikuwe usa ni ya muambie. Nti kazi niwe. Nawa kujia wangu. Ndasema. Sawa Natasha, sawa kujia. Sawa ina ukakwatu. Ndawa ngagundi, mungerege mungundi, mtogo na kugenda bwe guti. Na yeye kwa naluli Natasha. Neji ni mito ya jira ba, duli ngajiri mkuru kugundi. Ati ndiye kageleza nyo Natasha ngeri ya mwenyam. Ya lumbu. Ndiye kageleza ngeri lumbu ya ja mwenyam. Ngeri lumbu ya mwe. Ta mwenyam pozi. Sileba. Ndio, pega pengi. Baba gwe bayi dimeza. Edimeza na ina ngijagira mulu kwa bwetu. Dimeza ya tekati. Si wayo. Si ufu nyo. Si ufu moko. Ani waya ukati. Si ufu mo edimutwe. Edimutwe. Mulawe ngeri tola bali ne lisanja lino lino. Edimutabani. Ngeri jeri salamu akawala atako ya igira kwa edimutwe. Ndi mtu mumpi nyo. Andi kaji nenda kujia wakujia baba. Ewe awa wakujia wana. Ndi mtu kujia wanguti. Wana. Ndi mtu ya kujia wana Natasha. Shisobo kana. Ndi mtu we. Umwana wawo yukatia. Hani. Nenge tuwake na tuimanyi. Ate tuwake na mshu. Bia awa. Pia mboki na faso. Ndiyo mtu wa Burkina Faso kwetu gamba. Ndiyo Natasha wa Burkina Faso. Omu wangu. Omu wangu. Yalaya. Waka mzula mazwano kutana mazula mazima expense. Munga mamute wa chaliba fe. Mwena mwena jemuli. Tuge na mshu yoru wa lero.
whereby abana bano tugenda kusituka wano elako lwenta tugende e Kamuli mu district je bayogeddeko ebiwali ebizibu bino. And before that twagadde tubalage ebintu bino ebizibu bye tugenda okutambala. Bagamba nti waliwo ebyokole waka, waliwo ebinya bindi binya burenge binya bishozi chichi. Mikono tocha ina mkoto ina msaenda wa uegulu la uchibu chichi. Haa, nanu nse mko kato nunye. Chibaku kubi, mkazi ya kubi. Haa, tifati ya mkubi la chibu. Rebeka. Haa, chizi. Kati nako zomuli nyumu lavu. Lavu yetu, tuli wazibu. Kati nako zomuli nyumu. Yangu sisa ina haka sati kaka. Ako kalala. Kame kalala. Kati nako kubwa kulikiri fana nyivye. Haa. Kati wala kuwa, olio mkazo mla tamu manji. Kati nako fana nchi mkimusinikiri. Mkazi. Olio uo mla la mteke kuna hii. Mwere masatu. Kwa mtu wako kacha kuchemi sana ndo uza kutuke. Hey! Anai. Mwagala nyo, kama mtu wale kwa? Anai, mtu wale. Mtu wale na yetu wagala mwana wakubi li. Mwana cho. Wagala mwana wakubi li. Okay. Tuke na mshu ya lero. Abantu wanabagi amba tunu baina ebizibu. Mufamire ya mulimu ebiyokola. Mutaso kola agenda geza ako nyo kulaba nga bulichebo ogerako ebimo abifixinga mwa nga ateka mu video bwabyo bulichebo ogerako nebani anga abiyogerako baina ebizibu ebyenjawulo nti nga bwogenda okula story eno tugenda kusituka tugende e Kamuli tutulabe engeri gye tusobola okutaasa mu family eno bwe kiba nga kitufu eriwo. So let's go in the show. Bweti omwana ono bwe bankubidde simu nga bagezaako kunyonyola ngende nga netegese nga manchi kokola ate bimu ku byebogerako byebimu yetu gendo gesanga kukufixinga muko mbalobo wezika wabwa mkodi yeno kuyame nga tutambula wamu. Let's go in the shot like this. Hello. Jebali sebo. Kaji sebo. Kakati njaga la mnyinyo nyolele wano kuzi WhatsApp yeah. Mbade sivite gira. Yes, sebo. Etisoka gwani amanyago? Amanyanze bampita wa mundu mutwali bi. Ate sister wu yaliwa? Sister wangi ye nambafu salama. Mumpeko. Salama. Kwata. Kumwe mwembia ni mukuru? Nze mukuru, era mubana ba muze, nze umulenzo waliwo mukuru. Muli kuchalochi? Tuli kuchalo mpogo omuluka gula magombolola naja district buyupe. Okay, katibuzivu chi exactly ati obuzivu exactly njagala ne salama jave ra ukumpia ulengo nyonyola sagala atang ambe ntino uwe ya nyonyo desivi tufu oba mubula mu salama na yu wali kakai kai tene mukade na ya mukade na ya je mama yangu wako jangu salama salama wangi simo juhulida bulungi juhulida esteo oga mbotia ni bulungi oliotia oliu kuchalochi ni mpogo mdistrikti yevu yukwe gombolo la naja oine miyake meka aviri maetari kwa kito fumbi mani oli mpogo oliolia oli mkulia mere ya mama tofumbirwa. Wame songa jimanyi na ye takatati ya kugebe vye njini songa zezozo na zili omu ye mkati mnyinyo nyolobuzi wata andika kutia njagisaga la mulekeo chintu chona mutandika jivya buzivu chi kakati obuzivu we wata andikila wacha muzei ngafuno mchalo woku vili tata wa mwe tata wa fe. Kati tata wafuno mchalo woku vili twali bulungi nga omanyi nga tukwatagana abaana era abaana abo aba mama bafuuse ekizibu mama ono ye yakola kiye yava mama ye mukulu mama wafe ye mukulu abaana abo mama ye yakola kiye yabakuza kati mama waba tata wafuno mchalo woku vili twali muzalidwa yefe twali tuzalidwa kule kono sister wange ye kanefu abasigadde twali tuzalidwa mwemuli abaana bameka mu mama mumama twasigala abaana basatu mama yazala mama naye wali ao kati aze wali era kuulira mama jebaleko ale tata ogula mama gwani amanyago ndi tata kambo Farida nani mama kambo Farida Farida kakati mama abaana abajagala bye banyonyola obiwulire na ujja kunyonyola
tulabe bwe tugenda okutaasa embeera because nja tugenda gitaasa iyo kati ntandite njagala okay kati gwe soko nyinyonyola abaana nabo bajja mulowooza ani abasooka okunyonyola yenza asinga alina ebizibu kuba kati enzoyo omutwe obuzibu biri kugira okay, kumpe kati soko mbuulire obuzibu bwatandikira wango mwana bwabadde anyonyola bwatandika butya exactly kati obuzibu mba wange abadde musomesa na mufumbira miaka 19 ebao yali amanyage tata abantu wa Mundu Majidu asomesa awa yafudde omwezi ogwo okutano asomesa awa yali asomesa ku community ekiyingi nga yatenda linga esomero kati bwe yatenda linga esomero eryo kati olumba ne lumutandika January omwaka oguwedde kati wewe amutandika omwadde oguwedde ne kimutwala mu ddwaliro ne bagamba omulwadde wa mawoko ekiwumba biki n'abeereku okisijeni omwezi ogwokutaano myezi ebiri kati olumba ne lunyiikira awo nga kutenda linga esomero akuteko taamu emu yokka kati taamu bbiri gini nze bba wange teyambuulira nti oba esomero eyo natenda linga oba nateekayo amaanyi agago kaakati saabwe yetuuka nga bakoze eki omusajja afudde bagenda okulaba bagamba nti amaanyi agange ge gali mu ki mu bintu byeyetenda linga ki esomero nga tetunatuuka awo aha katusooke ebyo byatandikira ati kati watandikira wa maama obuzibu obubabonyabonya kati kati obuzibu abaana balowooza taata yandekere sente nga zinkuleka mu buraza wange akunyonyole maama avuuka avuuka okay, kati mpa buraza kakati obuzibu we bwatandikira muzeeyi wabasambu maama oyo n'azaala abaana maama teyalina buzibu abaana abo tukuze nabo kuba maama ye yali oyo step mam nga ye yabeera mu kutambula ku kyakala ayagala bya tawuni maama ne tukula n'abaana abo ngaera tuli muntu omu nga tetumanyite nabemwogerako abaana bali babiri balenzi babayita nani bayinga mu myaka emeka aba omu ye bamwita Katusaadi ali myaka wa 9 mweka mbuno nga ekitegeeza ali mu myaka 2 pula awo ate n'oba muntu wa 9 mwena kakati ne tukula kanze omwanze lwakuba nti obuzibu obumu ntandise okutegeera ebizibu byenafunanga ntandise bizuula nga nkuze nze nali mugezi kuva P1 paka P7 saakwatako kifo kitali kisooka naye kati wentuuka mu simya ne ntandika nga ebintu byensoma sibitegeera bulungi ng'ebintu bijja mu biroto bimpuga ng'ebintu bawona siniyako ng'oluusi mbeera mu bibuuzo era ne neebaka era natuuka mu bibuuzo nze ne neebaka kati we natandika nga maze siniyako netandika ofuna embeera etali nungi ngamba nebasa ebintu bijja bintuga kati nange we natandika nenyonyola maama ono nangamba embeera eyo ki nentambulako ne bangamba aba kusindikira ebintu kino ne kino era nebanyonyola mu basawa baganda mu baganda nga bali side ki mbaji eno kale kubyala eno nenga walako kati nebanyonyola embeera gye nayitangamu ku ssomero kwe kutegeera nti ekitegeeza kuba we namala taata yaddira fayiro yange gye nali nkoleramu eya P7 n'agiwa muto wange kati tebangamba ojjukira fayiro taata wo gye yawa muto wo nti ye yavaako obuzibu nga muzeeyi tamanyi ngera tetumanyi nti waliwo obuzibu kati nengenda nga ngaotaana taata gwe yawasa owokubiri yali kumpi nnyo n'amaka gammwe ali kumpi we wasenga awo gye yamugira ku kyalo kyekimu akati ebintu ebyo ne bibeera awo nenwanagana okusoma ngenze ntuse ku university era ntuse ku university newenjogera nakukola diploma ne empapula zange ku university ezaabula mbigobyeko biganye jinja Kampala university jinja branch nezigaana kati watuze tufuna ebizibu bino ne batotola nti ye ne kino kyava ku buzibu buno kati wenamala nenfuna omukazi nenzaala omwana yali mulenzi mwana oyo n'atusumbuwa n'alwala nga womanyi nga tomanyi kintu kiriwo ffe twali tumanyi omwana mulwadde waki wa Scoses omwana yalwala paka era twava wakanga mulungi netugenda mu nnimiro okudda omwana okumudusa mu ddwaliro omwana n'afa kati omwana n'afa kati omwana waafa mukyala wange yali agenze waabwe nga balina ensonga ezawaka kati
mkwogela ni mamu gamba ego mwana yafude na yo mwana mwana uwe yafude na iba antu mwumu saje iba kusesia sumwe weyangamba ni mkambu wa yakoza abakazi baba nonya kwa ulabantu kata hae kata kwa tagana mlamwe ni echu wapano kati netuwe tolole banga netuwe tolole banga katuwe kwa kuna obuzi nange nengendo chizu langa nebangamba nga inele bintu ele bintu ganga vise muu nemba kuchina agenda ya nebanyoyo nebangamba go wafiru omwana singa waliuma nino omuleta wano yari wonyo omwana ya wala nebanyonyo langa bulichimuga chichecho nezijane ngamba mukandu nangamba nali mbeda mubiro tonga neba sisi nechijanga chintu gorusi nechingoba nechinku watango bati agala kunte mao bati chintu ganga neku venduru kati wewe lesonge zawa ne mama nangamba wananyo nyola tata u mayi wakati line dini tata utajia kukiriza ajia gambo koseti uize mwembi zevi vila ne lwana nga kevi mpele muzei ya genzo kufanga tamanyi kati muzei wafua muzei na eba amu wabutua na akulaji na afu na inga sisi mamone ya mua kare bachikaba ba, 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 la amu wabutua na afu mwama ya mtano muzei wa mwama wadebutua kati wetumanyi na anti muzei mwama wadebutua fetu amu lwaza mudua alione bagamba chivumba ate charu kati wetufu aki wali wono sista wangono muto buli mpeo wezija zimulinya kati watu kati wafua muzei ike njini yadda na alinya kumbono sista wangi salama wakudinja na ayogera buli kimu era na akatiriza nekiri ekyoyo omwana gwe ngambye owange nti be bakola ki naagamba abo salama nezogera zitya kati wezali nyakusalama nezogera kuba ebiseera ebyo ono mukyala wange ono yali ali lubuto olw'omwana kati wezali nya nezigamba tolina laini nezitera tayini owange kati wezali nya nezigamba bikimwe bale malize mikolo akati wezama naayogera naalandaga naagamba nga ye wakawano ekikulese tukoze ekitulengeddewo obuzibu bwe mutatambula kuba nze mutwalize taata nga yayogera naagamba mukazi wo ali lubuto naye agenda kufa nga azaala nti omuntu agenda omuta yebata omwana wo kati wadamu muzeeyi kennyini nti yeyata omwana wo n'atunyonyola nga wekyali kati muzeeyi n'akola ki n'atulagira n'agamba naye omuntu asobola obayamba mumanyi gwe bayita mulongo nti mumunoonye mukamukuuma mulongo ono ow'oku leediyo Babiri mulongo Babiri mukuuma lutwanoonya era ye sente ezisinga gye zagwera ne tufuna mulongo ne tugenda mu Kampala naye n'atusindika eyo Wakiso ne batusaba bye batusaba ne tukola kale baakuyambako kuba mukadde ako omukyala yasobola okukola ki era wetwasuuka eri gye twali tugenze era empewo za muzeeyi nezirinnya eri mumusawo gye baali batukutte nezoogera nezeebaza omukyala yasobola okukola ki okuzaala kati wazaala omuzimu guli ogw'omwana oli eyafa ne bagusindika mu kawala akatoka kenazza kwoli tumulubye n'omwana ng'alina ekintu kimutambula mu mugongo nekidda mu kifuba nekidda wano okugira nti omuzimu kutugamba ne muzeeyi mwe naagagwa omuzimu guli bagusindika muno gumutwale netuguluba naye naye nenjuwe sente omwana alwala tagwa mudwaliro kati muzeeyi naye watugambira nti nze nafa naye nze ekyanzita bampe mmere naye natunyonyola ebibye naye nga ye kale okufaako nga kweri mukika sisijja gamba nti oba mami ono yamuwa obutwa eri mukika yamuwe kutwa muganda wabera tata we naye wa mukika naye bino byasaro lwakuba kale kati famire yaffe engeri ekitaji ekiri enene kati baali batuuka nga ono muzeeyi yakola gurupu nti oba nkyenenda yawamu munduze njikulira kati nga yeri famire ziri endala zaafuna ensaalwa nga ebintu oba wabaawo obuzibu tukolera wamu ensonga tukwatanga gurupu neggwa kati ebyo ensaalwa ezo kati baali bamanyi mbu agenda kwesimbawo ku bw'obukulu bw'ekika kati yali emikolo era ne bayita muzeeyi oyo jangu era najja n'atugamba bangabudde bulungi nnyo kumbe muzeeyi ennyama gye baamuwa ne bamwawula supesho ngututwalira muzeeyi atudde mu kidaala ennyama eyo yavaako muzibu kati ebyofa okubitegeera nga muzeeyi afudde bwe yafa ne tuddayo kale ng'ababuuza emboozi kuba ab'embaali nga wetubanyonya bajagamba munyimba omuzimu tegusobola kukola ki kwogera wetwanoonyereza nti ikituufu nti ziyadi anti bamwita ziyadi nti kituufu
ziya diye kuwa fete tuwa genda nti ziya diye ya kula ki diye ya kuwa li ya mzeyi majibwe mbele nti weyafune mbele na iti ya mnyumba niwa mugambe mbele kuwa li ya nisi na wagawa ntuwa hida mzeyi wa mungu alimuchidala niwa mureka kati okay. Kati kati watuda wanu kustep mother omwana kati amazo kufa tata amazo kubali nya omwana omwana wa yafatia obado nyonyola yafatia omwana omwana yaluwala nga kati waluwala na peruka nga guwamu omusayi na peruka nyuna yeruka nyuna azimbe vigere kati uyazimbe vigere ni watu gamba omwana uya alivachisi kosele omwana nga tumutu wale jinja nga mamu pimanti siko selo talavise na emu ya kumuza netumuza ayo nti siko selo talavise netuza ayo gokusano ogokusano neva gamba talavise na ye obubone obula gachi amulino omwana ono ayizo kubanga nye kwese wala mwana ni tutandika treatment ngera jenkozesa pako mwana we yatuko kuva mubula mubwensi nga situmanye cho kati mzee wadda nambuze kibuzo na ngamba ne mutwali biwa somako ba kusomesa sikosera kwata atya simu musayi nti mchike chafu walio ulideke ya lwala sikosera nti neda nti wabo mukazi wabo manyo bulungi wawo walaba yoke ya lwala sikosera nti neda nti kati gobongo bwakwesibira ntikati guwongo kwa kwe sivira uo vuta iya nti nti tepina ayo ni wasikoseo neno teri no nota iya nti umana na ayo gili nti chinole chino bako weche lao no mutoo ya kulati kati stepu mamu ya alina mami mama uo mama uo musawo katate mama uo yono musaja gwe ya kumbirwa na ye musawo katate nesenga uwe njini we ya kulia na ye simu angu kari muviyama dagarevi na ye mkubu kati netuwe langa unga mbele kati mzee inga oyumana mzee ya kumye umuzimu kati mzee watuagia netugende wa mulongo netugia lame bo gila vivayo gila nga mutufu mzee vya kulachi vivatu gamba nivatu gamba mkuleti netu netuko ya tutufu tuwafuna mwaka rembe kiresi kati webama nyevyo kumbe kubabote wabibula nivadamu nivakulachi nivadamu nivaleta ugunge utagare dara netugeza hako kuchinje waka ilawe kwa chinja mkase mbeni ila nivadamu kwa genzo chizu ya ngele vale ito mkubu na teguru la vituari tukozeki vituari tutadeo nti tutadeo ngo mzizi kukule mesa kati nivadja nivagamba kati sista wangono wagwayo nti yagwayo nga tebako lati nga tebamu sasula senti ukubawa wanji okuve Saudi yali Saudi yali Saudi na ngakola ate bamusasula kati solo kwa galo obulamu ne tumugamba tobanja gufuka musiro okumo obulamu paka woli kolachi woli da omusugaga ne changa ati mu corona na kusasula sente zo kati weyatuka okuda na mugamba sente zo zokoledde zino yeza abalaza atanamusa santi ndi kusasula okomyewo kati nze kyembuza mwechiva kuchimu ukulowoza nino stepmother ya baluga chiva kukulowoza mkuruma sicha sina kulowoza buloza nene mzee ike njine birundi jionaja ze nama zima kuwache mani mkuruma lugwete bakulimba nama zima ujagala era njagazi ula yenso ngalo wache njagala soka babu za wano katifu kuzula kati mbada nti lwa kuba sitole mpambu chovola wa nyonyola jasi bulichimu kakati ono sister wange wada kati ngaja maja atumia wanda manya nti unatumia ne mama anyumia ne mama nga agenda ayogere vigambo kati yaja na agama ati he oyo me wanati yeba inde weru yeba gende weru nti mkuru we ya somo la agamba agenda koma kukusoma isigale mbozi nti yasoma taina chanja uwe chagenda chukako nti oyo salama aja kudivira uche chiriche nga mchombu game nti wati tofumbi wa kwanza amanyi ansa na yeka kula chi na kuburi nti aja kudivira uwe noburu njiwe aja kudivira uwe tadi za wakukumbo kati weba denga guba kubiebwe utuagiza ko guba mungu kutuwa ya manyatia na jana agamba oyo warige lewe nja kuimilira nevuke nze mwenyini nja imilira wenti nevuke kati netuwera mumbereyo kakati tukati twade tulia ono omwana omuto ono najja nga ayagala situla omwana omuto ono omuto wangu omwana naagana nataka namukwatako okuva yakwata ku mwana omwana yatandikirawo okulwala nemutwala mu ddwaliro tunze bubuzi bikibiki
kati paka muna kusotuwa atugene tituwa sunyo kusipu kati nga boba gamba paka boba agala kuba muzisaba na ba muzeyi bali abalala bali nzaba sati nenga atefwe na muzeyi ya kuwe mika boba agala nze mfwe na bali abalezi naba nabali nga banyina nze na abana tebaga asigali na mwana kati evi yange vivanje evi ya fwenga abana viona la webize nga tebe mwana guenina na ababuza ante chivanja cha chono tichizo nto baba nyina nze bano bana ababuza nga tebe nga oyo gira kati kino ye chivanja chiva kuno nechikoma eri kumiti jiri jola beri eje miti jiri eri kuno akakubo ketuita muka ni rusala ansaru chine chibanja kare chifunda muko nae chiwangu ngo kirira katichiwa kwekuli mugavo gwe bagabila bana abana abato bali abato aba mama abalala ekinunga mugoyo olaba nechikoma ku miti eje miwanvu jolengere mabega eje miti miwanvu si si jafe saidi eno nechita kunera kapanko uyu nga uchiraba kati ye misho niyo neva koze evyo kati wenju gere la wana ila tuke de kumacha impeo ila impeo za koze chiza za linye neva tuka kuba mame ncha ncha wa za ina Epe za jide kare mbu za jide mubiroto neva tuga amba mama nebiro sao no mchala wange neva tuga amba mama jari genda tageza kola chi tageza genda kuwa wa agenda aligenda funa akabe nje mkubo mama abada agenda wa abada aligenda bugwere yo kati yali yakune yo wali mira koko manye na wali mira wazivu nga ya simba yoko mwana ya mugamba ya mugamba mbwe mpogo weza mpogo weza mulinye weza agambye aneda ya ya jide mubiroto kakati mpogo weza yono sister wange zali za manji na aje zimuli nyanga yaze na kona kone nyumbe yange redi kebi kone kati mkutie nyaba antuvati ngalaluse charo mkutie nyaba antuvamu kwa kati mkumuka kanyaba muli nyanga kone vamu sile miguwa kati na isi wabubi kati mkuisi wabubi na aki mpeo ufuda yon muli nyaga au mpeo ufutada mkuli nyate kati nunechino wechi kie mitwe kati hile bandere unatuvade tumwe gaida nki wali jeyo waba au message urusi uba hita kugwe nga agana kati endiloto webijanti gundi ya tule mesa mwenyumba mwenye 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 nunechino kati kwe kujina mwito otevyo ne watu gamba umwana ne wa mwana kwa mwenye kukwe na kugundi neguda atengo runa koronange naliwo nchojuki la step mama wa mwe yaja na alero umwana nchojuki ukuvakoro umwana ya funa kemile mbenkineda nchomwana uyo umuta muiza mageza agenda kuruwa alase nene pa kukupanki ila mama umu yari genda kuwa kativade tuwa mwa mama nga ya tamula na engeri mama ujeri ya mwe ya kuhu vitu mwachari na mwosila nga kukuro uza vose katina atubuza na agambo uvose umwana ono mama wa genzo uvose rango umwana sika ruwala nkinga ruwala nki umwana ya agenda kusele na paka wana akulachi wana afamu mugenda loza uvose ntate mama u ja agenda funa akabenji wata funa anga agenda funa anga danga atela ya mauli ya gabade gaita mbiyalo mbuze ne mama kukule meseza katibaba bala anga chia wataba ni baliva bala anga chibaganda wo ne mama wabu achari mbufumbo mama wabu tari ne muze ya gengo kufanga vaya ukananga ya fumbi wako dane mmari ya malala avili katibo tebatula katibo uwe batu ukamubantu ate katibati usa story batu ukamubantu uwe batu ukamubantu baga ambambu fetu baluga kati mbushimanyi mama wabende ujala bakole na mbushimanyi mama atuwa ulana vo atugamba tubafweko mbu mama ale taba saone babaluga ne mkumbu maruwele ama zimoja gazula tetugenda angako sinjo ba mama amogelela ukitukede kumacha tugenzo baku sitanya baganda bafuabo wubule vintewe wabitu sindikira noya no taya ya noga nkoze enti anti genda kuwa noweja kevin tunowe tasa elato alitu wagade okuviza anti tuvivadi zewe nyina gamba mwemweta ima sote nezitu guwako mukola chino nga bakumi wakati kulo kwa baina wali avanti tebagula voba gendo li jajawo li mama we hapa kubu nkiye abonwe bakula batia
Niba kulaba kya paka balida yemba. Na kabya bugagga kye bisingo kubaluwanya. Kati ebisingo tata sente ze yali alise kwa account zaali milioni 7 kubyesome. Sente ezo webazijayo mukuru malu ze webazikwasa. Ndeshula ne sente ezo kumpi mwezi mulamba mu nyumba nena gamba. Zino sente za tata na tulibana. Ne tuita abechika ne bazigaba. Nibazi tena atema ero mwana uyo omu kwa abo aliku university. Nija twala sente nyingi ya twala milioni zaali nya. Nize ya tele ka sente zo bampe mitwala asatu muta nene nga baho. Katuwe muto wa fakuleti asome. Sente nizigwa wakati saa wene tiba wanya. Wakati nize nazimbe nyumba one ya limo kubwa. Kati huo mzeli yomulezi ya mko lele duka ya milioni musamu. Yomulezi mwenyini. Na alisula nga chari mula mungu lafinye pensioni. Kati zene mungu ya mzimba waka iba kati chivaru masaha wenu wakubobo tebaku na neka ki netuta ambeje tutambula netubula nati na ye chichi ne mzei wajantuga na ye chichi okutuka okuta na habana ni vazi tila no mwana na okutuka ni vivari beba gambe chivaru na beba agala kulaba nati chichi chichi kwa wanyendo ya leka nge vivari nina lazio tuza kwa gamba mwakuse mwuru tata wanyeke vivari ya leka tabagabanyi za megabo. Kati ebibanje ebyo tata yaleka agabanyize emigabo mu bigambo nga si mu ki si mu buwandiike kakati we yafwa ab'ekika ne batekinga keya ebibanje ebyo ne babigabanye nga buli omu amanyi ki ekike we kiri kakati bwabanga bo bafuna omugabo ku buli omu ku kike ate lwaki biki bibalwanira ate kati balwanira byammwe omugabo gye mwafuna. Andi kati mi kubote vongela ne kati vongi mishoni ya vivaa gala mishoni ya vivaa gala mbunye chiti wanti kanta kiyari kati chivanda chivadi zubu kati imagini ne nyumba jina zi mbanzi nga si tata ya pasente magezi gangrezi ndo hiyo ne mano kugala vaa gala vajedi zubu oyo mwana ya gaba nyo jisu na mtu mwana oyo mulezo yo gwenga ambi omukule damo mami yo mamuita katosa jinenga mwenye bamwe mulongo bamwe takato sadi nenga amanya agesi kai na magadi sadi hadi kati oyo ye mutoko gwe mutoko gwe mwe mutoko uze ne mu mama oliye mukuru mukuru kati baba bera wasawa zino basula wa tata yabalekera mayo amakaga abwe kati tata mukufaya leka kali kangambe te bana zinga kubona omutacha asomo no mutacha asoma ali ku university wenjogera kati oyo tata wa malo kukolere duka yali asitude nyumba nga jizimbie kungu kuto kuolo kuletie kati mama mamu gamba muduko mosevi nganga koko leti umalirize nyumba yu kati nga wali wana akazega kala tata kiyali ya nyumba kuka kiyaliwo mela ile nyumba kwenye kati kila kati nga mwebasula nga akazega kumwebasula kati tata weyafa uyu muto wange yali tazimbye nyumba niduka tata akade duke kirisani deo nilipwa era tata kare gai ya fwera mnyivu na kuwe duke ya miyo ni tande vintu basu ni na moto na alisanya au niligwa na gamba gwengeri jota asu makugenda wa umugavo bububuno porede katite ya zimba nyumba wenjo kia taina nyumba taina ya dekasisida katisa aweno sawe na alimu jinje yo katigulivu kalumu kalitu alitu hava kakambuze ile mukulama ya kalama atikabana balenzi kibona nenda baga baba ino vupa ya ino kola kwa ane somero lili mumanya kati ya somero lia sigala kwa mama bada nyonyo la kusomero haati kati ya somero wako mkadile ne somero sili ya mzei wako la mzei wa malo umula mukasende kiyari afunye kupensioni wa malo kore lako yunguka kati balance ya sigala oyo nanyi ni somero yali mukwano gwe nagenda jasi na kwata tenda na musasula sente neveva na nakwata tenda nga ya agenda liduka nye kumale omwaka gumu kati wenge bila mzei weyafa netu kwata gana ne somere elio era yenze milioni omutambuze nkugambye netu teka yo muntu asobe tutenga asolo za ka sente ako yenze milioni omutambuze tuwafwa mkati nge somero tetulibanja e milioni ezo omutambuze ze zaafwa mneva kwata konya niva woyo mganda wangasuma niva gava kao vana mwandu nezigwa kati yo ngeso meyete ya ina sumele ontu ubali jasi ya lia agenza akute tende la tenda ya guwa kera ngeso metetu ina chetu nivanja
okuleka nti mkali na emu zeli mkufaya leka ina abantu wea lia wole sente vivadi ngeyo mkubanyo mbabili basatu na amu wola nebakula kalagano nekati tetuina ngeya vujitu babanja mkakati mama wali yao mama wali mpeko alikati mama wali oli ani mu mujjawo akulanga kibuzibu kimwayombako byalwa kirwacha bategomya kati kutayomba mu katinga kendo mwenda nkomye wano kwibidwa abana kuvana musango sigezidwa abana basatu bawange nanze ne Buganda jetuninga na mujjawo wangoni kasibo ya labanze msaji agenda kukole ku second lesoneri na gamba mkazo mkulu tansoka ye na agende li ku second lesoneri kati we nadda wani na lewe nadda wani mcha kakati eduka kakati we nadda wani mkazi muna agenda eduka liwede maatese muba ato vangiri denirigwa nadda waka na alita atalo nesukola kine tukwane ragi nobule makuliso ya kuluma mkuwana leyo no diso ndoza nga wakugambye ndozo olidaba nkovu yoye eriko wano waka mzei weyarika nkovu yeyo jowado ngambye kudiso ka video keko wano waka wa mzei nga wafanana wano lugudo luitao ya mbebule na edisho ndili na mwaje wano ndaba wachi ndo mkazi wachi kwa video ndageri isi rio ya kuruma aha katili wachi ndo mkazi wa mkade mbake na imu nyumbe imu niba mpangi debi wedo msaje na mgamba da waka msaje ya liya mba musulemu nyumbe imu ngari deduka ligude na mjeka nga ya gala mbele mnyumba imu na ye wayambile liso nga kapito yegote na muda jendi mchalo kati nga ya gale nyamba yu mchalo mbwe mu ya jisikarimu kati nga yale tentalo tuwavu ya kukalidi waka angkasitula atuwaru mchisenge chiche ni amba nze nandi bade negombe hivyo kuwa govado kubintu bingi maduka ni ya kalidi waka angu usoni unonga wakatandi kutuwala nange nesikwa na umuja kuchi akalidi yako kati akalidi kaba luanya kange katola atwala mchisenge mbawa angalu mchisenge asise lukua ya yali mkazi te ya laba mwesho vinze nti oba nundi o msaji yali abatade mnyumba yemu yemu ya ula visenge kakati au na ne mja kakaliti ene kaza mchisenge ni ngabo mendi denyo msiri senenga tetukua ata kwenye teri anati ya mwende omwambi ya huwa mchisenge na aje na hakuwa ata mchisenge ngantute kaliti yo na mpalule vweru kumukazi na asindi kako nituwana katulatuwa wana ni mteka wansi na anube viso guwa mtu wechiguo panji mtu wechiguo ye na akulume riso ngangi mtu wiko waguru na guwa mtu waguru wali kilo saa wanya kati mpalo zafo kutandika kumaka bide sato wego umukazi obufumbo ni humulema ngangeza kuba wavila kupolisi wali kumunu nyokumu kwa hata ufumbo ni gumule ama paka kubili sato paka yisee na vinongataze oti ufumbo okuda wanokubanga alimu yungu kwa alio nisee nga antendagala na hii ila ya sula mwanda wako sato na agenda msaji ya fota hili uo kato msaji okufana ada avanja uwano mbu msaji alia mlami da makage ni mwage gase zo kulete ulitalo ama kage ni mwagano awakao we muli wa wali wachi because babanga webate kevi okola ye omulezo omuganda ngo wulira ye baba nyo ja kunkwata ka video kao na ompe okampereze ntulabenga bwe tusobola okukola kati ye wano ye waka eyo toilet na ye ali tena gwa kano ye kafumbiro eno ye nyumba emanju wayo mzee je aleka mchino chiyumba wali uprojekti wali uprojekti yenko kwenye vachi zimba nenga na chochi lipuchibanja chiyumba chanko kwenye yomaso ginyumba ya mze ije aleka wetu wefanana.
okude no saidi eno saidi eno ye wange okulongo sawu mama awakao waliwo chinye cheche chirwanyo yo mukazi kiyumba no chituka wakati ase kwa fachi banja musi alagala kibanda ebe nalwena njagalo ya binku atireka video abindage kakati omukazi ono abaddenga taliwo kati abaddenga asinzira wo kuleta eddoge waka abani abana banengeri jali na kukimusinzira kakati wavajja kuba yali afumbi kwa kumazi era kumazi na yeye adamu ali na mzee na mzee business wava kumazi wanajange wasengawe wasengawe kuri kitundu kimu noyo muganda we mwenyine ate na abana nga basula waka kati fenga tetumanyi nti ebyo oba biyinza okubeera mu embeera kati yajja wasenga nga ne waka atuuka kuba we baatabuka n'amuluma eriiso ne basonyigana nga nti ha busiraamu banaye tusonyigane kumbe nga okuda ekimu amuliramu kati waka wakaya na mukadde we wakuba nti ezimu mubibu wakati baalaamirawo tobavaamu wakati mama oli wabama lomukolere edduka eri baali bakoze nga lya maama ono wange kati ye n'agamba nga baagala oli mami asigale mu kyalo kati oli mami n'agamba ngeri gyali muganzi kumuzeeye n'agamba nze nsigala ntya mu kyalo okolereye edduka mu town nze ndigenda yenyenga ku somero ono mami tabadawubiddwa kale liri kumpi ku somero gye yali akoze naganze nze nino genda eri mbere mu dduka n'asigale mu kyalo maama n'akola ki n'asigala ne babeera mu tawuni kati wabeera mu ennyenga edduka eryo ne limulema n'agwa ne liggwa twali tulina ente nga twalunda mu kyalo eno muzeeyi yatugulira we lyagwa muzeeyi yajja n'atulimbalimba nti nzirayo okusoma biki n'atunda ente kumbe agenda kumuddizaamu edduka n'amuddizaamu edduka ogw'okumeka edduka eryo eddukaki ne liggwa kati eduka eryo eribu eduka eryo erigwa n'azaamu ogwokusatu kwerewa lyagwa ogwokusatu jukira nga eduka ligwa mu kyalo eno teyazimbayo nyumba kati muzeeyi nga omanyi abasajja beda yali yazimba ennyumba ye nga yabisenge bimeka bisatu naye nga sityo oba maama yasanga yagizimba wabula yagizimba era fo twakimanga amazzi nga maami oyo alinyengayo mu dduka lye kati wajolo mu tawuni biremye edduka likoze edduka likoze ekiriremye ola akomyewo mbeerawa maama muzeeyi kwe kugamba ennyumba ya bisenge bisatu kampeko ono nono ki ekisenge abajja n'abajja babeere mu bisenge naye ng'ennyumba ogobera mu mateeka agaliwo eba yali ya kale wakuba nti mukadisiyali ya maama ya maama kubaya kuba oli yagenda mu tawuni era ennyumba eno bagizimba eri gye yalekawo ng'agenda eri mu dduka kiri kyali kya miti kati eriba nanzimba eno eyabbuluka nga mbamu kyoyo taliwo ye gye yaleka yali ya miti kati nadda nanga we yalina nyiri maka kati toko kati nakola ki nadda nakkiriza ne babeerawo kati we baalwana n'amusala eriiso kati awo obuzi bwe bwava n'atandika n'abanga n'adduka nga bamunoonya kati maama namuya asirika era wona asiba oli mujjawo banga asibye ebbaawo bawo mwinamu abaana musonyiwe musango gujje ne bakola ki ne bagujjawo eriiso lyakosebwa enjo lyakosebwa enkovu era enkovu terivaawo baalisala eno kale fe tugamba kuluma naye kusinzirayo kwalalina kabbere tyakambe n'amusala nga omanyi nga oli kulwana ogenda okwekanga olaba ngali simanyi ya aika yalina beneti buno obutini n'amusala eno kakati wabeera awo n'akola sinya n'adduka n'agenda kati wagenda ne basonyiyagana bwe basonyiyagana era waliwo kalumu muzeeyi akalala keyazimba mu senta omusajja yali ataddewo nti ka bizinesi keeko kenga nti yalambira abalenzi bonna kati bali abaana ti mulwadde babeera kati n'ajja n'amuteeka awo n'amwawula ave mwene enju n'amuteeka awo n'abeera awo ne baddingana nti musonyiga ne maama n'amusonyiwa ne bakola kino ne babeera kimu kati abaddengawo teri nti oba muzeeyi oba yagaba omugabo w'abaganda bange tebatafuna naye mu luli ye baagala buli kimu kibeere ki kuba embaale eriyo ebibanja embaale eriyo ekibanja nze nafuna omugabo n'abo baganda bange babiri ne bafuna
kati omulenzi bana obuto abagusimba yo elite bwafuna yo mugabo nebufuna kuchino chetulimu kati emba kati wane Buganda wali omuzenyi we yali aguze mukasente yawo najja nola banazimba mwenju neko makuwolu pulite ndagizibye nga ya step mama wangu oyo newe unyenzimba yo yagizimba nga mama oyo ali mu bufumbo bulala nagamba ndigizimba wakona muzalamu abana abalenzi manyi nti mugundira abaana wali bakuwa eyo gyakyakalira alidda abaana ne bakola kine bamukumbira awo enyumba eyo yakoma ku olupuleeti awo ne biddamu ne bikyankalana matiriyo matiriyo yali aliwo kati we yakoma awo ye n'agamba bw'ayagala wano maama ono bamugobewo kuba oyo ayagala wano era n'agenda kuna kapaki ndowooza omuwulira na kapaki lajja wano waka n'asala ensonga ezo n'agamba nakapancho eyo weni ya nterebe nga atakola ku NBS wano yali okweni kubuke ende ku NBS NBS kati yada kubusogo wano mstepu maa moyo na agenda na waba nga ayagala na kapachi na kapachi ya agenda unga na kapachi achakola ku NBS nga ayagala na kapachi umbu agubeo wano maa maa wana asigaro kapachi ya aja na akula show ya aja na akula show na atuka waka na following songa zona neba na charu neba kungana buli chibuja muna ayogira mzei na ayogira nga achari mga chino nga mbutufu era ne batwa na gamba mbade ndi na muzimbire nyumba ije likolo pete naye muzimbira ali mu makaga nga ali mu bufumbo bulala twaya ukana naye muzimbira lwa abana nyumba yujanya wakati awo ne bitankala na munga muzee anjize nyo kwa ya we yagenda kuledi ya inabi ya muswaza na ayogere vitali yo kyo mtaje yali akula wati ne woti ne babiteka kumpio nga atete vyali yukati we yaja muzee na mbuza mazima wayogera woti ne yogera mkie ulira chali yo kati we bani gamu wa mzei na imitize nyumba yungi ilikuwa lukuleti nenga wali wa matirio matafari na umu senyu nenga ajizimbira ye mama wangoyo te yaswala ya jia na umu senyu gwebayo wate na alete moto kanagutunda nebulo kazebayo wate na alete moto kanazitunda kati netu itoyo mto wange muduka ya mama unwe ya mtu mizantori yao ne mama wali kutunde vintu nyumba kumali tandikile kati okoze duka nto jemu sente otandikilo kumalilize na musuze na ya musuze chasina luka timusenji guamila kone paskala tu wabade tu yao mzei we ya kude nyumba najia na ajimenya la ojia kati ojia sanga we chitundu na ajimenya matafari na agatunda na ajimenya kumenya kujamu musenji wa asureli ya kunde matafari wakubama nisu agenda tukukabio na vya tukola ya kute vichi ade wana nenga yeba mbamba wa yeba mbamba wanji ye mama sawa mama we aliwo yoyo mama abikole ebyo anti kati era muzee agenza okufanga atakya ali nti mukazi we nti bali wamu kati atambula apangise eyo n'abeera eyo ajja wanoasinziira najja n'akola efujjo jasinziira najja n'akola efujjo kati ajjanga aze wasenga we kati oyo muganda wafe oyo wajja oba we basisinkana eggulu bawe eddagala eryo okuleeta kati naye wajja amalogo gagamu oba gakolera mu ngalo kuba wajja n'akwata ku mwana kuva yamukwatako n'atandika olwala oli mu Buganda wa omuntu abakolere lwaki mwamukiza n'akwata ku mwana wamu anti kati nga obumanyi yeye fulani ajjajja n'akwata omwana n'agaana kati omwana waagaana n'ayitawo n'aserengeta nange naliwo nga ntudde wadda maliki yoye mwami omanyi twamugula mutaata waffe omuto naye yali akafa mwami ong'anye n'amukwata wati kutama okuva yamukwata kutama neleero paka we twafunye ebirooto nenjiwa emitwalo ana mu ddwaliro naye nga n'ebyenzijanjaba sibiraba nga tetumanyi gamba ate tujja kwetanira nyo byabasawo abasawo nga obimanyi nti awo n'oba tewali bulwadde akugamba bino oga mwana ono olabika oba ndya engeri gye yava mangu ku mabeere nga ffe tetubimanyi ebyo nga n'essente tuyiye zituye sente zituweddeko kati nebanga embeera eyo omwana we yatandika kuba n'ono omukyala we yabeerera olubuto kwanza mzee yajjaga anti nga temutambulidde oyo muto wange yajja n'amukwata ku lubuto wamukwata ku lubuto mukusaagasaaga nga abasaaga naye obuzibu we bwatandikira kati era nejjuuzi yazze kuba kati musaawa eno ali lubuto kati ye bagamba ku mbumbu yazaala nnyo balwanagana bankendeeze bata abaana yazaala nga kami kati naye bamwagaza kufa kati juuzi yazze nga asaaga kozi luli bangamba nakukwatako notandika olwala kuba yalwala ekundi nga livu amazzi weriti naye nga ali lubuto netutambula mu malwaliro kumbe byakiduga netuyiwe sente n'amukwatako
Katera bino webi abadu bambuge kwa ya adaga mbate sijia vera wano abantu wabandu mbichiba gina kumu kola kola bambuge eno ugenda bakumaze dela mageza agari okutambula bakusivye da bakusivide dela baze mubili waga iye sewo oyo sista weye wali yao wali vwona wa ulira katina ye mumpeko uli muntu mazo kunjaga la ulira kwa saidi wangu jeva le nyavu kani nye jeva le ogamba chifo makadamba mbi wano wali musichi South Arabia no kubecheyo ne kubecheyo miyake sato wana wa Saudi mba manyi temuli wangu tetuli wangu tukia wana wa Saudi mba chianze mda kula chitu wakula wangeyo mwari mudawa kaya tu kufollowing, kaya foto wa bali tu dawa nukani. Go ina kuzivuchi waka ukizaki tirebui. Go lava. Na wito wewe mina. Tavi tu budi chenga kula tete tangula. Go roza chivu kuchi. Nde na ngendo roza chabu baganda bangi zinini kubwa gamba wina komira wakuzewe iru. Nibatambuza kunga umanye vyo kuchalo uyo kerela wano nibitu ukajyo ya gala nibanga manze ya kavewe ito nze ya reta senti wanuziwa tambuze mubasao kubalo uga katinange nibateka kubitu uwa ito katunze mbuza baganda wa mwenga atibana tuka kutavuka mwemwali mwenga atibana tuka kubayisa bako la wewati alibulu unje wakamu alibulu unji mwenga mwine miki sanga wali chumuche mkola che hitamu vya ni mitabula mwaka tuntunu na ye meti dala wano balu keba kubuli de gulunji mkado yu mamoyu ya tandi kubanga ambe ya tushiranya tulibana bato duwa kubaka tu wano mbukulu wa yongereza wakubu wongerezi betuwa senzo teke ilanti akulunga ye alistepu ahedi kufi ngate tutimanyi kubaya liya tuzuzuza mzei mzei nga tatu wangala nga josi ya suga za chifana nyinti tata na kutukirizanti tulivana nyinti anavela wakuwe chintu nga abana abama nyama nyaba abana abazitu ni wamusave chintu nga musavide kumu nga soka bali atene juki la katinze na lini toma nono aliku university nienze mkulu kuhie nienga soko omuto na aliku mkulu kani vali habana vali waganzi nyo kutata na bulichiba sawa bakulati bachibawa nienze ngeri jetu wali habato ngatetula ole za nye vantyo baba haturoko wabichita katetuma ze kula wetu jensi ni etu nijira dala wetu na dala wanonga mfutde chitawudu wenji tebala kula waga babu gambi ni baku sida nyas maybe chi kuja kukumbiwa kwa janjaba nete tulaba onja ulo tetumanyi ilwaji kati ate wamu eno mulongo jie wala gira jemu agenda ewa mulongo tu agenda ndote chama inche wako la kutasa muka mwanyi na zibutafira mkuzali ni batu sasa sente zali nyingi netutuka wapu netutende walidwa meka kari vwe langa kakadeka mune chitundi ngate basavideko simei mulete mbuzi simei mulete vichi netutuka watu sente nezitule maa devyea viporte siyatu gamba tebyako la chite vya kwayoro wa sente bali baba gambia nino muina kola china bali batu gambia tugule tumanye nji wa satu tugule mbuzi nziru gavu tugule nenjeru emu ntutole mitwala aviri ya jobu kozi deni mbismina ama jini mbismina batu shindikira ama jini
Na ya bale itamajini ya gubaga gulo bukade gumeka bukade busatu katimbuna foga simbola wano tulina gaga wa sente zo zibaga gula katina ukado busate tukolasi tetuburina ya one vitu nimeza nituzwayo nice ina chengenda kuogera kwecho olokuume ebitibwa by'abantu kirina kye nsobola kwogera kwekyo era sijja kiwako comment kyenjogera kiyinza okuba nga kale kyo sigenda kiwako comment kakati sawa zino gw'olaba obuzibu kyo buli ewaka executive obuzibu buli omu alina kwegamba kale alina obuzibu bwe kyomola wa buli omu mubuuziza ku lulwe lwakuba wali era negwe batakunyonyodde tulina ne sisita waffe omukulu naye kale ye ali mu bufumbo naye ye kati ye kiki ekiriwaasi kiki alina buzibu kiye kuba ye kati bamuloga ne bamutuusa nekisitenti nti n'abaana baagimugyamu bamuloga muzibe ng'ali lubuto bamuzindikira bino ebizini nebyabyo olubuto omutuusa mu gundi mu ddwaliro ne bagamba omutaasa ye asigale nga mulamu balina okugyamu n'abaana omwana n'afa kati bakamulongoosa ebiso bisatu alinako omwana omu ate n'abaana baagijjamu kati ekitegeesa liddamu kuzaala era kati yeesuubi talina ye asigaza kaana kamu ngenda kumpeerezaako ekifaananyi kye ekifaananyi nja kuweereza mumpeereze olaba mumpeereze buli kifaananyi kya family member wammwe gwe brother wo ndoza muwulira muwulira bannange tuwulira mumpeereze ekifaananyi kya maama ekya brother oyo mukazi we omwana we abaana nawe mwenyini nyini ne sister wo kati ate kwa abaana betuzadde nga si bamukika kiba tekyetaagisa saagala gwe saagala batali bamukika kyammwe kale oba ntegeze mubizize kati maama munkwateko ka vidiyo awo we bamuluma then nawakawo njagalawo vidiyo yawo nga we wafaanana wakawo kasi kibanja kyonna n'ekibanja n'ettaka buli kimu kyonna kye mwogerako nga kiri kumpi awo mukinkwateka mu vidiyo mukisinike kye bakaayanira nga oyogera kati kino yekibanja ekiva kuno nekikoma eri ku miti giri gyolaba eri egyo emiti giri eri kuno akakubo ketuyitamu kano erusalansalo kyekino ekibanja kale kifundamu ko naye kiwanvu ng'okkirira kati kino kwe kuli omugabo gwe baagabira bali abaana abato bali abato ababamaama abalala yekino nga mwogoyo owoolaba n'ekikoma ku miti egyo emiwanvu gy'olengera emabega egyo emiti emiwanvu si gyaffe sayidi eno nekiyita kuno era kapanka oyo nga bwekiraba wangi nti kambuzeeko taata namuwala yeerazidde ndi kumugamba nga bwe yagenda mu Saudi Arabia omuwala n'akola covid esooka baamulya mitwalo emyezi esatu tekijja kwogera naye mwenyini ng'omuntu naye nensembaye naye tebaamuwa myezi esatu naye ng'omuntu nja mubuura kye tugenda okukola program zuula mazima obudde bubaddeko buwanvu tugenda kukomawo tubaddewo wanesaawa ng'emu n'eddakiika ezigwamu so tugenda tutandikirawo nga tugenze ekamuli tulabe oba abantu bano kituufu waliwo ebyokoola oba taata gye bagamba nti no taata emagombe gyali ajja omuzimu gujja ne gwogera nti mukazi we oli yali mukutta abantu mukazi we yali mukuleeta bunyamberege waka kituufu oba nedda ebiseera ebimu twekwasa emizimu bino ebintu by'empewo emizimu biki biki ebyo nze nzikiriza ntuuse ku ground kozi abamu tukyekwasa abamu bituba mu birowoozo abamu bituwera wa for now I love you so much forget my country olutalo lwa Captain ani Budo Budo nani Budo ne Cats Cats ya senyo alwana ne Budo
I love you so much. Forgot my country, Sagala Kubama, but I love you so much. Respect, until next time. I sign out.